Baba nga waliwo obuyinike mukisa Katonda wange. Ninanwanira atayina kisa kyatya mukisa Katonda wange. Idi my friend ewaba nnumba gwe mpita mukisa Katonda wange. Kusaba mpamani ayi Katonda. Oh, luna lutalo lwendimu okwetaaga mpanira. Oh, omuto oyo Bambi asobodde okubanga ate ava mu bulamu obwensi eno. Mwana ono ffena tumanyi nti amanyiddwa nga Becky, era abantu bangi bazze bagezaako okukola buli ekisoboka okubanga ate bataasa obulamu bwe. Twalaba n'omuwala TikToker eyavaayo n'ateekawo embeera ku social media ng'agezaako okubanga amufunira abantu oba ng'asonda akasente Bambi omwana ono Becky asobole okubanga atereera naye mukama ate ye bw'atyo bwe yageze. Bambi omuto ono abadde mugumu nnyo era agezezaako kyonna ekisoboka okubanga alwana asobole okubanga afuna obulamu era bingi abikoze. Yeebazizza nnyo abantu basobola okumubeererawo. Yes, omwana oyo Becky naye ng'ate Bambi tasobodde kubanga ate alutonda. Mukama asobodde okubanga ate ye amuyise n'agamba bannange omuto jangu olwanye entalo nnyingi, jangu tubeereko eno ffenna. Bantu bangi essaawa zino bali mumaziga olw'omuto ono, kigambibwa okuba nti love gye babadde naye ebadde nnyingi nnyo nnyo nga bw'okiwulira. Era Becky omuwala ono Phoebe avuddeyo n'agamba nti Becky munnange olwanye nnyo, ogezezzaako munnaffe ate obadde n'okukkiriza. May the good Lord favor you. May the good Lord receive you with hugs. Bambi omuto yasobodde okubanga agenda era nga yavudde mu bulamu obw'ensi eno. Kale ku PROJOURN Media ffe tuba tukuwa updates eziba zigenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Likinga, commentinga era osubscribinga.